Abayizi ku ssomero lya Siroma Christian High School e Mukono bajaganyiza oluvannyuma lw'okuyitira waggulu mu bigezo bya siniya eyokuna ebyakomyewo olunaku lw'eggulo. Bano batusanze ku ssomero lyabwe n'abasomesa baabwe bategeezezza nti abayitidde mu ddaala erisooka baalingaga mu basatu ate abaala ensanvu mu abasatu ne bayitira mu ddaala eryokubiri. Ng'abaana baffe bakoledde ddala bulungi, abaana 61 mu Division 1 oba eddaala erisooka, abaana 34 division eyokubiri, abaana division ya kusatu. Abayizi ababiri abasinze bafunye obubonero 10 nga beebazizza okulira essomero olw'okuba basale. Okusingira ddala neebaza madama meya kyambadde kubanga anyambye nnyo ng'asomera bwereere tebadde yangu nnyo naye angumiikiriza paka emmaliriza. Neebaza abasomesa bange bonna bonna. Neebaza Katonda olw'okusobozesa bazadde bange, mikwano gyange n'abasomesa somesa bulungi. Abasomesa nga bakulembeddwamu Headmaster Amos Gita basabye abazadde okubongera abaana. Kubiriza abazadde tuli mu kiseera kya kuwandiisa bayizi, n'olwekyo batweyune tusobole okubagunjula nga bwe tugunjudde abo ababaddewo. Abaana baffe baayise bulungi, mwebale kutugondera. Empisa ennungi ze mulaga ze zireeta obuwanguzi. Bo abayizi abalala abaayise nabo bazzwa ku kitebe kyaffe okwebaza abatuusizza ku buwanguzi. Nze Gaz Margaret Kathy nafunye 30 applicants. Nze akupera kusa. Njagala nze Kizito wa Dinani Malende. Nze mizi ya sinu kwa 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 Neebaza Katonda olw'abaana bange bano abakoze obulungi ennyo ate ne bayitira waggulu mu sciences. Nafunye obubonero 13. Neebaza Mukama Katonda yansobozesezza. Neebaza abasomesa bonna bonna be tukoledde wamu nabo. Nafunye 18. Neebaza abasomesa bange olw'omu basomesa bange. Mannya gange nze nabunya ne Shifa. Nafunye 30 aggregates. Neebaza nnyo bazadde bange, maama wange ne taata wange, ba brothers bange ne ba sisters bange. Neebaza bulungi nafunye first grade. Neebaza abasomesa bange. Dennis Kyobe yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV. Allahu akbar wa lillahi.